Mwaka Holiday, Love Don't Cost a Thing by Jennifer Lopez. Anti bintu bya love, sweetheart. Ani gori na ye, ani go kaweleza. Alisi mkubile kusimu ngambe, Mwaka Holiday kayimba ako, kako, wimba obumu. Kujukiza love yo etambudetia, love yo mwajevude, ani gori na ye mbisere, lero ani gori na ye, nenze mbiyo na love, church singo mkuru, gori na ye ye yoyo, bili bibao, oba bya secondary, oba bya university, oba bya wa, byali byadda, gori na ye gwembambala, lero. Ama nyaga nginze maki, ani, program name, program ya fe program, Yechi love program yabo abali mukwagalana program we bujalire bebe zoko ka hatugende mu maso manyi kino trophy nzo kwanga tukutwaliriza neto kiriza tulo kufuga gwe kiriza otulo gwo botufuga bobo labanga maso gagende afuna obuti ugatenge gari ho musaje ho benda kaba kanso kemba nyumeze yakabo wa musaje mugwe naraba ye yali akoma ku geti ngoto tumutwaliriza totu mutwala totu mutwala nagana twachi sifuna yo kutoka kutona tono nentegeri sorry nini kana kweba nga yebika kuline wali lero nsaba mbasabye mbasomere obaka nenga sina sababu obaka eggulo nabadde wakoma lero mbadde wakoma ono mchala doka sina sote wanga kumona ye olw'obuzibuzibu naye agamba nti obudde bonna ajja kubeera namwe ajja kubanga akolachi abasanga oli ku Bukede TV 1 gwatweyunzeko leero mukwano nga wa just wakagulayo ka decoder leero banga oguka kujala yeyo yeno nawe kuba webale kubanga osobola okuba mulembe gwa .com anti bagamba anti tulina okubanga tugenda maaso n'ebyo ebituzimba tuve mulembe guli ogwedda ogwa Jimmy gwe yagambye nti ye yeetaaga mwana tayagala Lavu chichisinga mbukuru na insana mbasumere mbaka kwa mwe mngendo kusingo kwezi gama ku kwanga mbukuru mkaya nyinyo magi magi ngeto suma meseji yangi na maro jisindika naga magi suma meseji nenda mkwano lero nkusubisa nti ngenda kuwa suma meseji ya abulichi nomu iraka ntoke neno agamba abana ye magi kasima yo ngeyo smart webali nyo mkwano kakati nze ngamba umkwano gwe gusinga ate zadde Bija luvanyuma kubanga gwe gusoka gwe bali tuweereza sweetheart yes oyo na yani ye Keira Ntege bwatyo obwagambye nti omukwano gwe kuvaamu byonna Love kasite baawo n'obugagga bujja Love kasite baawo emikwano gijja Love kasite baawo kasiki ikabaawo Love kasite baawo neyali talina mubiri akufuna atuno kawesi Kawesi esela gamba. Ani, mkula msiza nyo mkwano. Nze ntele sabwe nti, mkwano kwe gusoka zizade. Yivali akujaruwa nyuma, yivali tuweleza. Ate nakulavika avu mzili. Na mkwano yivali kwanga, mfude chendi. Singa simwe, nesanga sandiweleza. Na yinziva nyo, nsimira. Dala oru kwa gala kwa mwe jendi. Ono yebare Anthony Agamba. Omukwano nze gwegwandi gwenandiro nze okubanga jeguko mu bungi. Damo ezadde. Ndoza jime kansobiro olaba. Kansobiro kori mkwano ira. Uliza, si byange bya abantu. Atuno ye Segane Ben Agamba. Sweetie, thanks for the show. Nze ntesa nti umukwano. I love you dear, I love you more. Nze wakoma. Ntandikira nange nkwagala nyo Segane Ben. Ni wankubadde nze kubanga sikumanyi. Na nze nkwagala. Ono ye mweba, ono ye ni Jatka Kasimu Agamba. Weba likuweleza nze. Tensa nti, ababiri weba tambulira wamu. Kuwa ni wofu ne zade, ilo mkwano, kusigala wo, tuinza kuma zade nga, sanyifunga tewali mkwano. Au ngamba nti, mkwano vebuzinga. Kangeleko mkaimba ako. Nate, nikomeo ngele maso.
baagala nnyo oba omanyi nti nno otandise okusumagira bebe z'okuka tiyagenda amaaso wabula ate ngaoli ne Maggie Ann nkwagala nnyo nga gyenkomeza.